timu yegwange yabawala abali wansi w'emyaka 20 eya Queen Cranes yemu ku timu eziwangulidde Uganda emidaali mu mpaka eza All Africa Games ez'omwaka guno eziri mu kuzannyibwa mu kibuga Accra ekya Ghana. Timu eno ewangudde omudaali ogw'ekikomo era okutuuka ku kino emeze Senegal mu kakodyo ak'okusumulagana penalty mu mupiira oguzannyiddwa ekiro ekikeesezza olwaleero. Sherry Botsi, omutendesi wa Queen Cranes, agamba kino tekibadde kyangu. Era yebazizza abazannyi be olw'okulwana okufiirawo okukituukiriza. I wish I could request the CAF that we play a big nations tournament every year in Africa so that we as African teams can improve our game. And maybe every year each country can take a chance to host that tournament. Timu endale wangu domudali ye ya rugby, ya rugby Cranes enonge wangu domudali ogwa zabu bu wangu demizanyo jayo jono mukaga jeza nye mumpaka zino erango ogusembye yo ekubye Kenya obugo babiri mukamu kukumi na buna. Ne timu ye gwanga eyabachara eyo muzanyo ogwa rugby eya Lady Rugby Cranes nayo ewangu de zabu mumpaka zino nga nayo ewangu demizanyo jayo jona jeza nye mumpaka zino. Ene kuye Madagascar kubugo babiri mwenda kubwerere mu muzanyo gusembye yo okuzanyibwa. Nebaza mkama Katonda kubanga twina gold tumlete waka Uganda. Okutwaliza wa mono gold ategeza chinene nyo jetuli fa abawala. Okay, so we invite Mr. Katandi to help us with the presentation. Waka. Tuna kuchina games endale zo genda maso kuzanyibwa. Team Kenya, let's get ready. Tuna training na amani. Emizannyo emidaali giwangudde emidaali kuliko emisinde, ebikonde, ebirese emidaali esatu egy'ekikomo, egaali, badminton, okuuga n'emirala.